Eyo yembera ebaddewo mu ttuntu lya leero ku kyalo kinaawa ekisangibwa ku luguudo lwe Nakawuka mu ggombolola y'Ensangi mu ttawuni kkanso y'Ekyengera. Kigambibwa nti Kimera Ronald kati omugenzi yazalibwa George uli amuzisendegeya nga naye kati mugenzi. Okusinziira ku mbeera ebaddewo tetusobodde kufuna mboozi mu butuufu bwayo nga bwe tubadde tugyetaaga kuba tulemeseddwa okukwata ebifaananyi ne kamera zaffe nga bino tubikwatisizza ssimu. Tukitegeddeko nti taata w'omugenzi Kimera nga ye mugenzi jjajja oliamuze yawasa mukyala we ategerekeseeko erya Mbalambe kyokka oluvannyuma bano ne baawukana era Mbalambe n'afumbira omusajja omulala ategerekeseeko erya Kiggala kyokka nga liri lubuto lwa George lwa myezi ebiri. Era tutegeezeddwa nti Kiggala ava mu lulyo lw'abalangira yerabirira olubuto luno okutuusa nga Kimera omugenzi azaaliddwa era n'amulabirira okutuusa ku myaka gino kw'afiiridde. Embeera y'okulwanira Omulambo ebadde wakati wa maama w'omugenzi wamu n'abatuuze nga bakira batuuze baagala Omulambo guziikibwe ku kijjaawe baziika kitaawe kyokka nga ye maama ayagala Omulambo guziikibwe gye yafumbirwa. Twongedde okwongera okubuuliriza ni wabeera wabategeeza nti maama w'omugenzi yatuuse n'okwagala Omulambo guziikibwe ku bukojja abatuuze kye bawakanyizza era okukakana nga bamubyeko Omulambo ne bagutwala ku kijjaawe baziika kitaawe. Senga omugenzi nga yenna kyeyune Esther atubuulidde nti maama omugenzi bategeezaako nti bbaawe George uli amuzi yamukwata bukwasi n'alyoka afuna olubuto lwa Kimera. Kimera abakutte era omanya nti ono ye taata waaki taata w'omwana wange. Omwana gy'ataakulira ate gye baagala okumuziika naye ng'ate eri gye batamuzaala maama gy'ankola ki gy'amugaba. Kenga omugenzi yaleka agambye baganda be bawe batabani be mwana wange tomusuulanga ebbali. Wabula ono anenyezza mukyala wabwe Mbirambi olw'obutalaga mwana kika kye ng'akyali mulamu. Naye kati advice gye mpa bakyala bannange bw'oba omanye omwana omwana obutamuleetera muzibu bw'omanya ekika kye omwana mwa mu kika kye amanye mu famire ye. Babeere nnyo ab'amazima boogere abaana ba kitaabwe abatuufu baleme kuleetawo mbeera nga bwemugiraba. Nakwatira ku muzadde mu muntu afaanana atya wakkiriza n'omuzaala omwana oyo muteeke mu kika ku kika kye kituufu. Kyokka n'agamba nti omukazi asobola okumanya nannyini lubuto ne bw'aba baamukwata bukwasi. Abatuuze abalala abawadde abakazi amagezi okwegendereza nga bagaba abaana. Tumanyi kwekyo kyali mu kyo oba kyali kigendererwa kyeki? Yali abadde ayina kati abaana abo tubadde tutunuulira ffe nga bakulembeze bagenda kusigala mu bbanga. Ate ye biyinzika Ronald Seguya nga mukulembeze ku ofiisi y'ekyalo Bandu Esero agamba nti nabo abakulembeze balemererwa okufuna ekituufu mu mukazi ono. Okusinziira ku Seguya abatuuze basinza abakulembeze amaanyi era okukakana ng'omulambo bagututte ku kijja we baziika kitaawe w'omugenzi era omugenzi bamuziise essaawa bbiri ez'ekiro. Kibe kyakuyiga eri abakyala mwenna gye muli nti olwaleero luno osobola okukola ekintu naye mu myaka mingi kisobola okudda. Maama w'omugenzi wamu n'ab'enganda z'abalala baganye okwogerako naffe olw'embeera ebaddewo. Kimera Ronald afidde ku myaka 35 ng'ono bamusanze atondose butondose n'agwa eri n'afa. Kiyenji Moses, Delta TV, Amasukkulumu.